waluwa amanyi muli nyala Yesu, waluwa amanyi muli nyala Yesu, eche chijia chikugoberera, eche chijia chilondora, eriava kuchikana kundio, omukono gwa mukama gugwa, oguta impo wade, enche yoluwa lero, omuburiza agambye, tiyo mnyago gulijiwa kuwa amanyi, wayebazibwe Yesu, kubanga na yecha, kekisera, buli abadde w'amaanyi ajibweke bya kujoza nabyo. Katonda mufulo munafu. Bayibuli egamba mu kigambo kya Katonda. Ti Katonda yaddira abasirusiru ab'ensi bakwasa abagezigezi ensonyi. Ebbanga ly'omaze nga weemulugunya. Ebbanga ly'omaze ng'okaaba. Oh, Katonda yajjukira Laakeeri akujjukire mukazi gwe. Katonda yajjira Saala akujjire mukazi gwe. Mukyala Bunyenyezi. Obanga Katonda yajjira Saala ngensesese. Ngensedudde. Ngenseyogedde. Omunyago gujjibwa kuwa amaanyi. Ekyo kyabadde akubonyabonya. Agenda kubonabona nakyo. Mulinnya lya Mukama waffe Yesu. Kubanga alakweraga. Katonda gwe tulina agenda kweraga. Buli kiruwamba ekyakuwamba kikuggyako amagala makyafu. Kirukwata ekyakukwata kikuggyako engalo zaakyo. Kirwezinga ekyakwezingako kive mu musaayi gwo. Kive mu nnyama yo. Enkya y'olwaleero bw'ayogera Mukama mu Isaaya nti tutunuulireyo ffenna enkomera zezitulokolebwe zisanze. Abo ababadde batunuulira abantu nga balowooza nti abantu balimu okubeerwa. Bayibuli egamba nti kubanga omwana w'omuntu temuli kubeerwa. Naye okubeerwa kwaffe kuli eri Mukama. Kyavaga nti akolimirwe ayesiga abantu. Naye aweebwe ng'omukisa ayesiga Mukama. Banyabo ne bassebo, Uganda ebonyeebonye okutuuka ewala. Tubanyeebonye okutuuka ewala. Tokyala, tonsemberera, tunaabye, twesibye obuntu ku mimwa, byonna badde buterere. Ekintu kyeyongera bweyongezi mu maaso. Olwaleero Katonda yerage ku lw'amaka go, yerage ku lw'ennyumba yo, yerage ku lw'emirimu gy'emikono gyo. Golokoka, Bayibuli egamba tumuyite nga bw'akyayinzika okulabika. Omusajja Battimaayo wadde yali muzibe w'amaaso, wulira, Battimaayo yali muzibe w'amaaso ng'asabiriza ssente, essubi tewali. Ani alizibula amaaso ga Battimaayo? N'olunaku lwakya, olunaku lwalulo lwakya, Bayibuli egamba nti Omunazaaleesi n'ayitawo. Omunazaaleesi weyita, Battimaayo n'abuuza nti abali, amaaso gange mazibe. Naye kyempulira kiki? Ne bamugamba Yesu Omunazaaleesi, Yesu omwana wa Katonda, Yesu Omuyudaaya, Yesu Emmanueli ayita. N'agamba ekyo kimala. Owulira, n'agamba nti ekyo kimala. N'atandika okoola. Omunazaaleesi Yesu, Emmanueli omwana wa Katonda, onsaasire kyokka. Abaali abalamu ne batandika okuboggola. Sirika, wakoze appointment yakulaganyisiza, otulekanira. Bannyabo ne bassebo, ekikuluma kikulumanga ggwe. Abantu bali badde mu lockdown nga abo bokka be basaze ku mirimu gwe gijolina. Abantu badde mu lockdown nga banoonya ekyokulya ne ggwe ng'osula ku dustbin. N'olwekyo ekikuluma tokyesiba mu bantu mbu tuli bubi. Gwali obubi, gwali obubi. Kyava ayogera mu kigambo kye nti mpita tage nti mumpite. Agambye mpita nange naakuyitaba ndyoke okoleka ebizibu n'ebinene. Omunyago gwo gujjibwe kuwa amaanyi. Age nti omunyago gulijjibwe kuwa amaanyi. Bassebo, ekyo kibuuzo kinene nnyo. Gwe obadde munafu, bakusuza, bakuliisa, bakwambaza, bye bambaddemu ne bakuwa. Ekiseera kituuse, ekiseera kituuse olabe ku mununuzi. Battimaayo bwe yayita, Yesu n'abanga atawulidde, n'amuyitako bwe ndaba. Ne bwe yatuuke n'agamba nti mumuyite, mumuyite ajje. Waliwo eddoboozi erikuyita olwaleero, w'obadde okaabira, w'obadde obonaabonera,
wala kuwera bilira wala gamba tibisoboka alisobola wali Biblia gante vita inzikeri Sserwadda bi inzikeri Katonda oi chayoru walero walu agendo kuja kuhamanyo omunyago walu agendo kuja kuhamanyo esanyulio emirembe jo Biblia gante ya batimayo Boya uri anti bamuyita ne yambura ekitegeza tachadda mabega eddenyo twayimba ngoluyimba siri danyuma ngenda maso ulira nawe siri danyuma ngenda mu maso batima najja mu ekyambalo ensiki yali emuwadde mbukya kusabiriza nagambe ekyo nkireke wano sigenda nacho ekyambalo ky'okusabiriza nkireke wano sigenda nacho Okwa mrugunya na kule kau. Obuini kena abule kau. Bina mamu gama tuwa zari wangori musime. Abile kau. Buatuka maso ga Yesu. Arete nsonga. Omunazare sabuza. Osabachi. Ere chiru wachi wege ilila. Oinabi wanyagibu wako. Orina wabu nabu nende. Encha yoru walero. Chavayo gera muisaya. Atanu munana. Tirabo mukono gwa mukama taguna impora nokuinza nikutayiza na maso getiga naziba nokulaba nigatakulaba oh yesu omunazaresi janguera gecha yulwalero janguera gariyo mukaso yakaba janguera gariyo yali maternity janguera gariyo yali kundiri mukama janguera gariyo abasalidwa 10 mu ndabye ku radio ntine banamawulire Baba sanze kumini mujabwe Kubanga tibacha sora kugabiri ya baka mababwe Tata gwe katonda omuyinza wabyo na Oluwane tani tuangula Ngabu oluwane na Daudi nomukubira Goliasi Ngabu waja Daudi kutare Tata nomuyingi zoru wili Tata otujambi febi nyome bwa Otujambi febi jerege bwa Otujambi febi okukaba amaziga Buli muntu n'agamba tikisoboka Biblia gante vita nzikeri abantu. Bi nzikeri kwe. Gwe subiri ya femu kama. Gwe maanyi ga femu kama. Gwe waba kazi wa namuandu wa mayumba. Muli nyala mukama afu Yesu. Tata nangire chama gere cha yuru hariru. Yogera ye chama gere choya gara. Nanyeno kwa gere chigambo cha Katonda. Chikubera okumpi. Senge doba ziri badarita. Awo mumuli ango gwa mudiro liyo. Narigama ndabi okukaba kwa. Narigama ndabi okubana wana kwa. Osabachi batimayo na gamba labi nzibula maso njagala kulaba batimayo yaline nsonga akoyo kusabiriza na gamba njagala kulaba aterezo musayi ogutaterera anyiga biwundu ebade bifunze oh bible ye gamba tinayigira mu kibuga kya 9 Nalaba omulambo gwa mwana omulenzi gwa namukazi na mwandu ngakaba takabanga balala. Na mwandu yafirwa bana akana ke nikafa nakaba. Mbali bamufunye bagenda okuzika. Yesu natuka. Yebaziwe atuse gwatabadde na mulimu. Atuse gweyalekebwa mu nyumba. Atuse gwagobaganyizibwa. Atuse kapito taliwo. Yesu we yamara. Na gamba beti senti sumama. Oba yogera luswahili sumama. Oba sitopo, oba stand up. Byo nasima makuru gacho bulungi. Negwe inagama ti yimiriza. Baro ni bagamba uno musajja abadde ki? Obudde butuwedde ko tugenda kuzika. Omwana afudde simanyi bano bali emirambo. Yesu nalagira buyinza. Na gamba yimirira. Ayimiriza ekirwadde. Ayimiriza okubona bona. Ayimiriza amabanja. Ayimiriza okweralikirira. Kiki kyoyagala ayimirize. Nakantimirira. Nebasa wansi. Nakwata abantu abatakwata. Nakwata kulunyo. Yebaziwe. Agenda kukwata kumbera. Kumbwerio buli muntu abadde atiride. Omusawo ajani bugiravu. N'obugalo busatu. Ni yeyongera yeri kubanje bwali oli unya Yesu tawulira kunya nakwata kumulambo naga mu murenzi ukuragira garakaka
Echa yoruwaero. Waluwa vya goroko samu nyumba yo. Waluwa vya goroko samu mirimu jo. Waluwa vya goroko samu lugendo ruo. Waluwa vya goroko soru mutoru gumba. Waluwa vya goroko sakaputa wende wo. Waluwa vya goroko samu anjinaze. Ebi ntubi ebi kukora. Tochara mirimu. We wala sende za abandi. Noziteka mu mirimu. Emi ni mujigani daho. Yesu agambie. Naragiro murambo. Tio mulezi ukuragira. Gora koka. Amangu wako. Natura. Omrenzi. Natura. Namu kuata. Namu wanyina kudize. Antu labo mnyako kujibu wako wamanyi. Habari bagendo kuzika. Naba jako. Chebari bayito murambo. Naba mrenzi murambo. Nagiri oburambo. Nagiri oburambo. Tuingi romwezo oguwa muna oguwa muenda. Nagiri oburambo. Masaka ya kazeka ya sangu la mazigaga kana nangiri labura mamwezo oguwa mnana buli echiba dechiku oguwa mwenda buli echiba dechikute akira gira jengalo zenchafu kuchama gero chabana bangi jengalo zenchafu kumibiri jabwe jengalo zenchafu hallelujah Sserwadda uri ya mugemanya gange njara kuwa zakatonda Encha yoru alero. Daudi aganti ya maziga gabela wechiro. Na yesa yi jambo mde mkende. Chovora banga dikaka mwenyu mwenyu. Wawacha magero katonda chata deo. Yera ziwa atu vera. Yera ziwa atu yamba. Yera ziwa atu manyi. Elage dutu manya. Yera ziwe ajakuwa manyo mnyaku kwa fe. Abajakeri ya fe. Abajakeri ya pavye taka. Wadoli wa amanya fana na atia. Nga yete kakuchapa chetakacho. Osanga no kubayano choto chibanga nacho. Katonda arete surprise. Mosika ya kazeka. Oh, tato mnazaresi. Wajokuronya no kuloko lechiba dechibuze. Tase guanga Uganda. Ebanga letumaze mloko down limara. Omubuli za gantu ulichimu ekisera chacho. Ekisera chise. Uganda okubona bona. Ekisera kiise. Kafio kutwesi wako. Ekisera kiise. Mukama abana baba tuwako zebio na. Tulemeredua. Gwawe kata lemua. Gwawe kata lemua. Wakubagori yasi. Abana baize ni wafurukulamu. Waja abana baize ni musi ya misiri. Nobateka musi ya abwe. Mkwegeide mninyara mukama afu Yesu. Tateno yencha. Buri farao ya kwegezamu. Buri farao lutaiza. Buri farao lukwata. Buri farao kubona bona. Buri farao burua. Ate. Guruade. Oyomulabe nga farao. Buri mbera gilabe nga farao. Walue kisa cha katonda. Mori nyaramu kama afu Yesu. Amanya nga kuburide. Nze Sserwadda kasai. Nereza mukama. Siru amanyi siru abuyinza. Tuyingi dencha yoru alero. Onakuru alero lukuru nyo. Eriyo gwanga liyafa Uganda. Eribana Uganda. Erize nawe. Kumanga. Omukule mbeze ya rangiridi. Onakuru alero lukusabile gwanga. Yebala omusajono katonda gwabi kulile bitu. Ebanga tubo nyebo nye kumanga titumanyi. Obutamanya butubonya abonyezo kutuka wano. Naye yabikulidwa. Nagama tukuru obu yizo obwampebwa. Nsobola kuteka walu naku. Nendukuza. Ngalwa sala. Tekiba anga onze suri angako. Ngalwa sala. Norwecho. Tetuja kungana makanisa. Naye uliriza. Walwe sala. Choya gara chema kuwa. Gwechono saba. Katonda chana kukorila. Zakaria. Ulile bigambo. Njala kweba za katonda. Omusumba kaizi ya sosono na gamba. Nabulile chigambo. Na gamba Yusuf. Katonda naja Yusuf mukomera. Namuwa obwa katikiro musetari ye. Embera joba demu. Katonda abadalaba. Yusufu na mera mukomera
baganda benga bamutunze ewa Potifari baganda baba sobola Yusuf ngalino okwolesebwa wadde muntunda naye muli nfuka amirira wadde muntunda naye ndibe mukuru nga mwa bakuru nenga aze mukuru wamwe Katonda naba ne Yusuf Katonda abe n'obulamu bwa kati mukubona bona omutume Paulo abuza kike kinzija ku mukama ulino olunyiri olusava kike kinzija ku mukama kulaba naku kubona bona kufirwa migo ndwadde mabanja bwavu bulwali amirimu akama mpangudde n'okukirawo kulwa mukama fu Yesu atuwa amaanyi yebaziwe tubadde mu kigezo ekya ssenyiga ekyo kibadde kigezo ne twebaza mukama kubanga atuyisizaawo ampisizaawo omwana ayimba oluyimba nti ampisizaawo senga manyi okuyimba omwana agamba nti ampisizaawo baduulanga ne basekanga naye mukama ampisizaawo akuyisewaawo nangira akuyisewaawo mulinnya la mukama fu Yesu Zakaria esura munana banango obudde bugeze ne wano mukama bwali banzikiriza ndidda ni olunya olusooka lugambye Zakaria esura munana nti awo ekigambo kya mukama owejje kiwandiikeko mukama owejje nekijja gye ndi tekijja gye tuli nekijja gye ndi awo ekigambo kya mukama owejje nekijja gye ndi nga kyogera nti taata omuyinza w'ebintu byonna tuwulidde ebigambo abantu batwogeredde abantu batulaguddeko enkya y'olwaliro kigambo kye kize gye ndi kijja eri oyo akaaba kijja eri oyo abonaabona kijja eri oyo alekeddwa kijja mukama oyo abadde yanyagibwako kijja nga bwe kyajjira Yusufu nekimugamba totya laba nduwamu naawe kijje mukama nkwegeide taata ekigambo kino ng'akyogera kikwate ku mukazi oyo ku musajja oyo ekitiibwa kinadda gy'oli essanyu ery'obulamu bwaffe mu Kristo Yesu Omunazaaleesi mukyala munyenyezi wandiika essuula eno Zakaliya essuula munaana olunya olusooka agambye nti awo wulira awo ntandikwa y'eno eno y'entandikwa kitegeeza nti awo wabaddewo ebibaddewo ekigambo kya mukama owejje ne kijja gye ndi nga kyogera nti kigenda kwogera waliwo ekigambo kya mukama ekizze gy'oli mukama wejje mulwanyi wa ntalo kizze gy'oli nga kyogera nti bwati bw'ayogera mukama owejje bwati bw'ayogera mukama owejje nti nkwatiddwa Sserwadda obujja obujja obungi teekawo erinnya lyo Sayuni teekawo emirimu gyo Sayuni agambye obujja obungi nkwatiddwa obujja n'ekiruyi ekingi wulira ekigambo kizzemu busungwavu wakati mu lockdown eno wakati mu mbeera gy'obadde olina wakati mu kavayirasi kano wakati mu mabanja g'obadde nago n'ofukumula ebigambo n'ogwa otandibuulidde n'omubuulira mukama n'akulaba gw'atayagala kuyita mu mbeera gw'ayagala ebintu ebyangungu wulira Katonda aleese ebintu bino bigase bituyambe si byakwemulugunya agambye nkwatiddwa Sayuni obujja bungi era nkwatiddwa obujja n'ekiruyi ekingi wulira olwokusatu olwokusatu wulira bwati bw'ayogera mukama nti nkudiddemu Sserwadda ekyekye kyandeese Katonda diddemu atuddiremu mugambe nti mukama teeka emikono gy'omu bbanga omugambe mukama nziriraamu nziriraamu kubonaabona nziriraamu amabanja agabadde ganeesibyeko nziriraamu buli muntu nga neerabidde agambye nkiddiddemu Sayuni n'abeeranga wakati mu Yerusaalemi mu nnyumba yo
Yerusalemu take away mirimu jo kubanga kudidemu agambia naberanga wakati mosika yakazeka katonda mu bangalino omwezi guno ogwa mwenda eno ye wiki esemba yo eno ye overnight esembia yo mu mwezi gwa munana okitegedde Friday ja tujja kuba mu mwaka mupya I mean mu mwezi mupya tujja kuba mu wiki mpya norwekyo agenti akudidemu akudidemu Sserwadda naberanga wakati mu Yerusalemu era Yerusalemu kinaitibwanga kibuga si kyalo seyalemwa nedda somulwadde nedda saba nabona nedda bwakudiramu yebaziwa ddira mu Uganda yebaziwa kudira mu mbere yo yebaziwa kujja mu komera yebaziwa tujja mu lockdown yebaziwa atwambula byonna byatwambaziwa yebaziwa azibula amaso ni tulaba yebaziwa tudiddemu enyumba ya gididemu lekera okwe mulugunya lekera okukaba nkatena nkatena subi wira Yobu, yabona abona. Ayogere ebigambo bino. Nakantu wachaluwe subi. Banyabana basemu wachaluwe subi. Mchala mnyenyezi. Wachaluwe subi. Mausika ya kazeka. Wadolinga atemedua. Emikwano juwedewo. Sente ziwedewo. Buli abanda kuagala. Techa ya gala. Abantu baje kubuza bubuza. Bane wakusuziza butia. Damu amanyi. Wachaluwe subi. Wachaluwe subi yobungari ku zero ne mukazwe nga mwegana wegane katondofe abana baweddewo ebintu biweddewo omukazi gwali asigaza yekka mu bulamu namugamba tuwegane katondofe kubanga tochangasa ekyo nze kitaddewo amugamba tuwegane katondofe kubanga tochangasa niyaddamu ebigambo bino kubanga Kubanga wachaluwe subi. Omutibwe gutemebwa. Nka kugenda kuloka na te. Mposika. Tugenda kufune senyu na te. Agenti anaberanga wakati. Awa kudiram. Agambi anaberanga wakati. Mugwe. Tudeyeri wama. Muzakaria. Tudeyo. Wanonano nyewe subi yoka. Agami inti wachaluwe subi. Omutibwe gutemebwa. Nka guliloka na te. Oja kuloka. Na te. Ena agambia kuroku sato. Zakaria sato. Tiwati wa yogera mukama. Agamba kati. Nti mkudidemu Sserwadda. Teka weli nyeri yao. Naberanga wakati. Mwiyerusalimi. Mwinyumbayo. Mwumirimu jo. Mwubanabo. Mwurugenda uwa mwubuweleza. Ere Yerusalimi. Ulira. Emirimu joji. Kinabanga. Kibuga. Echa mazima. Era. Nti rusazi gwa mukama oh banakula bangango olengera oli waguru abakula banga mu biwonvu ni baseka abakula banga ku musetwe ni bagereka otambuza bigere nga bakulengera mu zakaline ri waguru mwana nga bakula ba muzinozi ntere nkoni wa abakula bangango oli singo nga banula ku singo kubanga oli kubayita ababiri gamba bina Abakula banga baze kubuza ko bulwadde ekisera kino mwana angenga gwe otamula mu kibuga ngogazie kubanga ono banga kibuga kitibwa ekyamazima era lusozi lwa mukama oweje oge katonda agenda kufula lusozi lwa mukama oweje Daudi agante ensozi ngabo zetu ya Yerusalemu ne mukama bwatu wetu labantu wakati mu mbeera mwana angejukira katonda akwetu rudde Mumaziga manji gokaba Mukubona abona obukunji kubona abona Akuise lusozi lwa mukama Oweje olusozi olutukuvu Yebazi banange bigambo biruwano Na yobu debutono olwokuna Olwokuna olulabye Bwati bwayogera mukama oweje Wachatekako oweje Agendo kuruanira Akje kuwamanyo munyago guo Amunyago munyago Agukuletele Chavabero oweje nti Abakadaba sajja n'abakazi Abakadaba sajja n'abakazi Banatulanga mungudo Eze Yerusalemu Ngabuli mtu alaba Emi akajo Ngabuli mtu alaba
kubango kadiye buli muntu ngakuto muggo mu mukono gwe kubanga kadiye nyo lema kufululira myaka waffe tuwangala ewaffe tufira kwasa tusiyegwe siyegwe ebyandikwa bigamba omutume Paulo laba kulese kulete malirize byasigalira waduwa badeo karoko down nga waduwa bekagenze nabo ne mwana ange gwe Katonda kulese olwansonga omalirize agambye nti oli kwata omugongo kadiye nnyo mu luguudo eza Yerusalemi buli muntu nga akutta omuggo nga kadiye nnyo. Hallelujah. Hallelujah. Enguudo z'ekibuga zirijjula abalenzi n'abawala nga bazizannyira mu nguudo zaakyo. Owulidde Katonda ky'agenda okukola ku lw'abaana bo nga bazannya abakulanga oli mugumba abaana bo nga bali mu nguudo z'ekibuga nga mwe bazannyira banaganaga okulaba we yakabiriranga mu mukene mwanange ebiyungula by'ennyama eyakabiriranga akasengerya ddiiro bakusuza osula mu ddiiro nga gw'osuza abalala taata omuyinza w'ebintu byonna nyamba kubanga obudde bwo bwatambudde dda kanjogereyo olunyiriri lumu gwakumeka luno ntuse ku lw'omusanvu bwati bwayogera mukama w'eggye nti laba ndirokola abantu bange okuva mu nsi ey'ebuvanjuba okuva mu nsi ey'ebugwanjuba olw'omunaana ndibajjayo nabo banaabeeranga wakati si ku mabbali wakati mu Yerusalemi nabo banaabanga bantu bange nange naabeeranga Katonda waabwe mu mazima ne mu butuukirivu Katonda nnyini kisa kyonna Katonda olwazi lwange bw'oyogera otuukiriza ogambye otuddiddemu mukama abalwadde baddiremu ababakaaba abasobeddwa mukama gwe Katonda addiramu mukama abatendewereddwa abaagala okubivaamu waliwo taata abantu bagala okubivaamu naye omunazaalesi nga kino tutuuse ku nkomerero yakyo tuwa amaanyi kubanga otuddidde mukama ogambye onoobeeranga wakati okatonda nnyini kisa gw'atuddiramu beera wakati otulange gwe Katonda agenda otulanga gwe Katonda atwanjula eyajjira Sara akujjire eyajjukira Laakeri akujjukire eyasangula amaziga ga Kana asangula gago Katonda wa Ibulayimu namugamba nti va wano w'obonaabonera akujja w'obadde okaabira akujja mu kasenge ly'eddiiro ate ng'osuzibwa akujja mu bupangisa akuteeke mu nnyumba yo mu linnya lya Mukama waffe Yesu akukwase ku kyapa ky'ettaka Katonda wa Isaaka namugamba toserengeta wulira Katonda agamba Isaaka ng'atidde alakuduka namugamba toserengeta kyekiriisa nti Katonda wa Ibulayimu wa Isaaka era wa Yakobo buli muntu alina gwe kyeyamugamba toserengeta beera mu nsi gye nayogerako naawe ogenda kulaba mukisa nangirira omukisa ku mirimu gy'emikono gyo nangirira omukisa ekyayo olwaleero nangirira omukisa mu ngendo zo nangirira omukisa buli w'obeera nangirira omukisa ku balabye olubuto lwo nangirira omukisa Bayibuli egamba nti omukisa gwa Mukama gugaggawaza agambye olw'omunaana ndibajjayo nababa naabeeranga wakati mu Yerusalemi akujjayo mugambe nzijayo mu mabanja mugambe nzijayo mu kubonabona mugambe nzijayo mu bulwadde mugambe nzijayo mu kwerabirwa mugambe nzijayo mu kivume ndibajjayo nababa naabeeranga wakati si balibali bwakujja kuteeka wakati abaakulabanga ng'osekererwa abaakulabanga ne baduula be bagenda okulaba nga Katonda akoze enjawulo naba naabeeranga wakati mu Yerusalemi nababa naabanga bantu bange yarazibwe ng'ekisenyiga tekikyakusobola ng'embeera tekyakusobola kubanga atadde obukuumi kubanga atadde olukomera agambye naboba naabanga bantu bange
naberanga katonda wabwe mazima mu mazima simu bukusa umuntu aizo kugamba nga kulimba ne katonda agambye mu mazima era mu butukirivu ndi bajjayo katonda akujjayo basebo ni banyabo mukama akunzigireyo wajyo yagala akujjayo kubanga akudiddemu akudiddemu adiramu 10 na 10 ne kuruna azikururwo akudiramu bana Uganda banaki banakasayi mupulire abana Uganda mupulire onakulwayo nakulwa cha magero ebirani webitajja wobango fukamide mu mulyango gu ngambye mukasenge ko mugame mukama wagambye Zakariya sura 8 olusoka wado kwatidwa busungu ne kiru ye kingi nayo tudidem yakwatwa busungu no lwala nuwe murugunya nogama na zalwa lwachi lwachi zamba na bana bo badoka bila maziga agami etebyo mbirabi nkudidem akudidem ye basibwe sirwa amani ni atudidem adiremo nyumba yo adiremo abana bo adiremo minimu je mikono jo adiremo obulamu bwo chichi cho yagala akudiremo agami nkudidem wadde gwa badota bula tabule kitundu wadde gwa badde koza eriyo buwerezo bu wadde gwa bado bipanga agami nkudidem katonda ayite bitalwo ni bibao oyogera no tukiriza echeno tudidem webale webale mukama gwajja wenzikiza no twakizo musana omunazare swagantu oba munsi oba musana webale kubanga otuvira yo ngo musana ebyandi kwa biga mu Isaya temujukira bigambo byadda temulowoze byasoko kubawo kubangara bakakano akole kigambe kijja eyatunuli abana bayiseri mukuva nagamba ndabyo kubona abona kwawe namaziga gawe gatusegendi lwakitoka abe ngagwego babanja lwakitoka abe ngagwa mulwadde oh oh akamit namaziga gawe gatusegendi agambya naka ake mugame kawansi wano muwene basa wano wana wentu de wano mukama akubira ibigere byakubo agura ruji akugurire eyaguria Petro eyaguria Paul Mesira eyaguria Yusufu akugurire urabe ku minembe ya Katonda kubanga akudidemu akudidemu ebyandikwa bijya tutuwa mu Kristo Yesu tetuliko musango abali mu Kristo Yesu tetuliko musango nagire kisa cha Katonda nagire obulokozi bwa Katonda nagire obulamu bwa Katonda enje yolwalero urabe ku chamagero nja kusaba ye kigambo kibubwe kitishoka ngafundikira eranga maliriza chekisemba yu njagara ogambe mukama okunziriramu ogambe onobenanga wakati mu nyumba yangi yogere chamagero chucho wado ya gara batimayo watuka mama soga Yesu amugama njagara andabe bako cho yogera Bible ya ganti anakuanga anawange omukisa ebigambo byakamwako yogera chacha kutekisa kemimwa chavaganti musabe muwebwe munonye mulabe mweyanjula mugulirwewo yogera mbaga yabula bakwanjwa ni bakoleka ulwa lockdown mugame ti mbaga yange mugame ti obufumbo bwange mugambe nyumba yange mugambe chapa chetaka mugambe okutambuze yogera gwecho yagala yogera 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 chigambo kibu choka choyogera bwikiti o tato muyeza webintu byonna kuri amarobozi g'abantu bo kwegeide buli muntu mugabirire ngo kuyana ku mutima gwe kusaka mwake birungi mulise ogambye to munyago gujibwa kuba amahino ganti oli bajjako mukama gwajja kuba amanyo munyago gwafe otudize sanyu tate kitiwa chicho eseri eliafe mukwiso Yesu munazaresi nitugama nti amina teke mikono jo mubanga oyatule sala ya mukamafu Yesu gama ndi kitafari muguru erinya tukuziwe obwaka bakobuje byagala bikolwe munsi ngaba bikola muguru otomere afe ya lero tusonyo okona kwa fe ngana fe tusonyo abatu onona totwala mukemebwa niyo tulokole eliyo mubi kubanga obwaka baka nobuyinza nekitibwa gama ndi bibyo emirembere mirembe amina mbagalizo nakulurunji
mbagaliza wiki nungi, mbagaliza weekend nungi, mbagaliza mwezi ogujja tujja nja kuberawo nga twebaza Mukama atuonyeza mu Kristo Yesu Nazareth. Mubere bulungi. Amina.